agundi yes ebuyi mumba cheyo buri brode kajiwe vuonya bana saje je watuga mukarakaza mukarakaza mumba cheyo na nye yono buganda kumbucha buri kimu kirimo gwe kanywe ko bunyi abami abanyodeka buganda kumbucha nga bagenda mu weekend akubire simu na gamba wano navao kaka no buganda kumbucha afana na bwati bana faba UNBS bamla dubanga mukakasa kale osoro kupanga to mujja maduka gonna tabula property services osobanga osoro kupanga oyitaye ku weekend yeno nola ku property zenjalo zibalina abaina estate senteketa ko bulungi osoro kupanga ate oyitayo okusoro kupiranga ate omanya estate zibalina ku makubo gonna ga fulume kibuga Kampala kakati gwe abadde awulya mentioniza fe bichanga week etandika yakubanga ati kutegeza ndikati gende nansa na kustage yoku mastoa ogenda kubanga okola chi obasanga ogenda kuogera nabo kubuli kimu kiwetaago okumanya ku protiza bwe zibalina za sente mmeka osasula ko sente mmeka nebifanagana ko bwe bitukale gende kubanda fa batabula pade service tuka ku mastoa tunene che manga wakatale kali mukala myufu awo baina ss nyingi nyu baina ss nyingi nyoko kubo okwo azoso kubanga atogenda ade chintu kibalina nti olambulira bwerere kale bakwile ko kunamba za zesimu esawa zino awa pekisaladi hesi vyo yosemiti ya smart tiles bakutegeza ntigena mahadiwe azo na mugwanga uberinga tuwe funia awa pekisaladi hesi gwe omuzimbi gwe taira ngotuse mkasera kukumala okuzimba enyumba na ingo olimu kasera ka finishing ngogenda kusmart tiles wetaga adhesi vyo gendo kuyambo kukolo omunimu gendo kukolo kukolo bulunji omunimu gokolo bulunji kukuyamba kukurecommending ate mbantu abalala chitufu osoro kujano olanga chitufu osoro kukola budichimu publicity solo jikola na ye publicity chasi nzo bulungi ye recommendation wako ya kuo bulungi na agama nzo na ye yanko ya nae mkubide kale matiri yogo kweze sana ya matari inga nyo kubanga neo bango kula bulungi inga matiri yogo kweze sana mnafu ya sute chiswa kubanga chivayo kale gwe asiba tiles kweze sa adhesive wa arapex embele berenga te kutambuli ya bulungi gena mahadwe ya zona mugwanga uberenga te omufuna abantu be Kinoni nga musanvu au kujoma gardens ensonga esingira dda okubeera enkulu omunala mu kitundu kyo ensonga eddako okubeera nga nkulu tujja okusamba mupiira nzo nayiga akakodyo gukwata bukwasi biwala ebirabika obulungi biteeke mu ggoolo oli bwajjanga alumba bigambe bikyuse alobe asobola okukwata n'agenda n'agukuba muyabwe Miwala anga chibiyo inao. Kakati kuterefayina o ya gala nkutekemu. Uwe kakani. Uwe kakani. O manye. Ayi. So, wale ifana gana kuonge vyo. Tumazo bite kateka burunji. Musumbu. Tugenda kubireta Kinoni. Eh? Inde, inzembi teka teka. Omko mkuru wa kampani eno. Echo mwechiri cha Adam Rehearsal. Ndimu bifu mbirira imbisigo muzigo bimpla mingana semu jangu nsige. Cha Adam Rehearsal echo. Hey, semu jangu nsige wako muzigo wano. Hey. Nisi nsige wako wano. Nize nkole oigo. Ogubagu ndekira nze nkole. Aba antuwe Kinoni. Gwabulichi wala chio wali wala biekecha Terefayina. Alafe tu wasiga zaba wala ku TV wala. Awala bonda. Bigana na iPhone. Hey, bigana iPhone. Tuwe kubia ifana nyi. Biona Kinoni ukujoma gardens utugendo kubira kifana nyi kuchiwala. Chiwala abalenzi bajja kweranga sisula kumala budde wanga nanga kunyumya tisimanya mukibya nabira yakoleki ebitala bimulinzi sina budde ebyana tujye bitu anaka kati awatenze mba nesula akatali akali banafa aba mutwalo gumu bwe guti naba imbogenda kubira yo banji nyonyonga wala ku screen ya una ye byana bya Terefayina tubireta okay pole nechi la mamu twira mbyana ya Terefayina ge byana bibi na bitu ya kale banafe abaplata mwenye sipa wagamba isa weekend itayoko bakudabilize bakunyige nyinge kumasa.